Yo Gundam, yo get it! Buri muntu yenna afuna kadi mwegeze kololo. Nale erebe bibiri wano mu Baganda. Naye aba basajja abaana mujye mubakebere. Baganda people are not like that. Abaganda tebakyamukira ku ebyo. Omuganda akyamukira ku bintu bibiri. Ngafunye sente ze mu business, ngawasiza n'omukazi owokubiri. Naye kakati balaba abo. Mubakebere, nasaba Katikkiro nti abantu abamu aboogera ebintu by'ekisiru. Tuyambe Katikkiro obakebere. Otegeera? Osoro kusanga omwana wa mama mbabazi ngageza ku social media na teka yintu babuse kololo ageza kwa yeye bamukwasa ti nkugambye that is me na sanga present 7 since senior 2 ye yankwasa babu we know each other in senior 2 nentula ku unsubbode twala ba student era ne unya abantu roza twakafuna obukulembeze unsubbode kakati sina malako nze sola nogenda kati feel abambe bakubide wisdom you want to tell me you won't attend konze for what I feel very comfortable ngandi wakanga balawa ku TV nibugendo hati kakati waluwe bintu ebiri ebitawolezeka kichogendo kwogere kipya president 7 wajawe kololo mina omugore omupya agera myaka 5 esene mulindiride myaka 5 njagendo tukulembera Bible Bible yegamba todiranga mwenge musugute kamudiba kadde kakati sagalo lete bakadde what do you mean ya mugole osola kudira muntu wa miyaka enkaga mbo wasanye tukube nyenduru subscribe to Uganda Byogere tuli nawe Mutere, waliku mkutu wa Uganda Byogere, nyarajo sinzi lukumate nga otulaba. Lewa linyo wa nigedala, umawanga genja ulo. Baganda wafe, awatu govele lejada zitwina cha kubawa. Na ye, okudia koku bebaza. Nina abantu basechi nomu, abashayari nga ebuntu buno, umawanga genja ulo. Luba lini kujira wako hati na haji shayari ngilo mlala, nomu na haji shayari ngilo mlala, haji shayari ngilo mlala, munu mbano, mwemuline mamao, Robina. Yanga mwemulimu mkulu gwaliko. Gwa kushayari nga mutabani iwe ulichayo gede. Yes! Na yate wapa mama wana anga kwa mama wa. Yes! Koti anga anga vyokura mama wa vyagara. Yes! Elanjaka kutumila ku mama wa angero minaseba ika umiuke. Ne family ya angero na umiuke. Yes! Njaka kutumila kumikuano janga wambu zeka yuka wamina. Bani yibane. Neba na yaba. Abantu ba UK bane naye ngata bashyaringa UK abantu bari mu America abantu bari mu Saudi Arabia mu UAE imwe UAE ya abana ba Dubai abali ya Uganda abana batu kama mbu na mbutwela bilabe iraka mbutwela iraka mbutwela Dubai bananga bana ba iraka mundu tokota mulaba president wa WhatsApp South Africa roya ngamba yes yani uyu Erinya ndiera bidde kati nayo mchala kwanga lenyo ero mchala tulaba katsazi na wamuita SN SN powers kashi madam ari mu Johannesburg South Africa ibe nanga abantu mu Johannesburg sibategera wolo abantu bano mbaga mogere ne ba promoter nzenzi jebuzi ne sibategera akigera ku abantu bakwera SN powers kashi madam ya mkwano kwa kamilioni nyo atena ye mkwano kwa kamilioni mkwano bange andize kamilioni mayi wana Uganda abantu bagereganya abantu nabagamba nti kamilioni nali ko nafuna omukisoba riding angeza nyo ze umba njoga na baba kungwa abatamanyi bya music mbagereza nyo ku kamilioni kati president of the trogera wa yogera chikubiyimbi namuga president musician abayimbi baba bakabaka buri muyimbi gora bayine kizinga mu kingdom ye nambuza what do you mean nemugamba anti gwaso mabible kankugereze genda mu revelation mukubikurira waliwe mika 12 buri muntu awo akikira chikakiramba naye alina kazinga kwatutte kunna mulondo nebayimbe kintu eki ozana O Manchester gezo kati yako kubikulira buri muyimbi gola ba wa kamilioni bonna batula ku kizinga waliwo kibayita 7 spheres of influence nti 7 mountains actually ensozi ezo ezi influencing waliwo ya media ti media esolo bateka mu ekintu nga media we yalaga nti America is super power n'obo ofootya kizibu kizibu kijjawo China ne weyekyanka etya China kuzijana nechi chaganye chaganye chiteka otegedde kakati kati waliwo media waliwo marriage waliwo entertainment
Nti kakati fetwa yete tumanyi nti nno America wasoro jiku banga waliwo baswaziniga. Swaziniga hakwata wate waona bunga 10 aka nyugeri. Hii hey, kwa media chiatua. Eh hey, kakati ne entertainment mulimba ka million. Wendy Kenzo. Kakati fetu tuse mbana batukulembera kubanga bali baluzi bante. Ne tubagamba nti a bo olaba Wendy Kenzo tuloza nti olabye mwana wo oli alunde te kugundiza mu. Kubanga boy wafete ewafe kizibu goroza abanyankole bameka abayimbi. Okujja konga nga muwala gamba abo muwala bambi nyambo gamba abo na bafulume gate nja kasamba wanenda omuntu ali mu gate yale nja bambi bagambe basirike kakati so badde nkugamba nti ekizibu kyaffe nti government enefuza abantu myaka 3-5 naye nga kye bamanyi kyokka kulunda na kukola bongo agejisa abantu anti kati gogende waffe nalaba sister wange rumune nga muita senga ngo chikono chonacho nachiringanga gundi chiringanga tanuru che chikono chiringa tanuru nga kakale omutwe rubuto rwa bajju kati nenda ba chichi chichi sanya eto miyingira anti nenda kati ngeza kwagama ngezechi kwa bajju afuna sento rubuto ruri weruti aliwa nenga nentunira omwana nga musingo obukulu kati nengamba kati ono mwana kati kwalaba omwala asinga bajjo obunene nga muwala kati oyo ani agenda omuwasi kakati bye bamanyi otegedde mumugamba bano bantu kuunya nalye waffe nengamba wonadda buli omu namutu alya roron nga bye bawunya sibitegeera oba mato babitya era abanyankole abaddayowamwebatubakwaniriza ate buli omu aiwe bambe kano kakikolese ne muga kakole botira boti nze nga bibawunya sibitegeera yes kankubule civilization eri mu Buganda etukoledde lwakubanga bano begene ne becyanga tebakkiriza omwana omuganda azaaliddwa wano oba okumpi ne Buganda wanjawulo gwegene embalala omanyi nti nabantu bembalala aye bayire omanyi nti mbalala yawa Bobi Wine gwakalulu Ezo kuka mbalala ya wa Bobi Wine akalu atende babye nembo mbalala abantu be mbalala balowozanga ba Kampala boyongeza amafuta nabo bagabanyigiriza boyongeza bino bibanyigiriza bali abo mu nkola batabifaako asibe mu nkola because chovola bakakaramu nakugamba obwavu bannayuganda muleme kulowooza nti buli munyankole asifunye sente za bwereere tibuli munyankole mubbi no abatubba mwatuka kundika lyawo nze ndabye mu western ntambudde isingiro kyenjo gyoluddawa osanga abanyankole aba western abali eyo n'omutuno gya mubwafu nogamba ono obannanga oba obunyankole bwamusala nenga nebyonyumya mbuno state house egabasika nga talina wadde waswala kijja wabula election wezituuka ne bajja ne babakima ku kyalo anti tunoda kijegere babayigiriza kijegere bulwasanga basi wa atikinga atikinga because of fear atikinga because bali behind abasiraavu nnyo baba nnyonyola kijegere tulina kukola bwetuti tusigale naye nga gwe bagamba n'amasanyalazi talina tulina sikola bwetuti tusigale kankubulire do you know nti myaka 3-5 Western region yandibadde nga yakabinyu njagala ogende mba president njagala ogende owa Gaddafi buli president yenna afuga ebbanga eddene region yewaabwe mbolabyeko omu nolaba babiri uwa region yewaabwe efuuka nga Hollywood gwamanyi nti mu Western Uganda waliyo ennyumba z'ettaka kati kyembagamba era nze because I'm a half westerner nzija ne ngamba abantu nti banayekamba buli si buli mu westerner nti mubbi aba westerner bangi nnyo beekolera batuuya ne bimunyumya tebabitegeera just few people bakyakalanya ababuzaabuza wabuna kati gwe kanguli waliwo abantu ababuzaabuza President Museveni nali mbyogera wano abantu bagamba nti neejubisa omanyi nti President Museveni yatabayitidde waliyo obubebe for the last neva omumbe badde wano emyaka 2 yebyogedde He didn't know. Ate naye omusaasira we yali alina okulowooza nti waliyo obumeme konyi yali yamusumbwa konyi we yadduka mu Southern Central Africa. We yadduka ate nuclear bomb n'ejja n'egwawo
for after 20 years. Kakati omusajja oba musibe ebipapula ne babikuba wali n'asayi kale wakyogerako era lwaki tudde. Yes, kati atandise gegebene bye mungamba what is umeme naize ndowooza anbwalimba kale tetugenda nedda ni bisa byenjogera biba byange kale kakwe disclaimer kati ka, kati abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere. Omaika di yalo ebayizo kukwata. Naka tukukutte twaga twalo ya. Wabo bafumu. Abo era babereyo wali ebayite ne kasuku. Kasuku nabaga bane mureme na mukusu. Ne amabuli ya. Kai wisdom muwa mwe. Inza katika nkubuli. Kansoka ngambe naba. Ya mauli ya dino bigeze. Kansoka na ngambe naba. Kakaye. Amauli ya gaine ngeje unaka kosino mukisabu nokubanga this is in a week to the World Press International Day, Freedom Day weekend. Naye amauli ya ginako zino. Gaini ngeje gatupugamba. Na ibia dala tibatu kuwata kulonzi. Nino mtu omu gwenda linkola kwa story. Na ye, nina noru kusuru kubesimu na aga. Tonda mtu kolecho, nina kukola wendi. Nile view saiza noru kutazifuna mtu. Kati, abantu omu nebata manya guhita mchi. Mkasera, oleta story nojitu usao. Kati olina hata niko kubesimu. Nasi nzile yu jani. Nenga, neomango tulunde watu no scrolling up views. Hala za video vote. Na yewe njini mwari. Chita kezanti. Na yeye yali haba deko kwa kumukutu kuno. Yeye yali haba ino mkisogu woko gira kwecho. Kwecho. Nenye nyo lako. Ate, nevamo muuza nako. Ndiyo oyo gira chiku chintu chino wechi chine wechi. Na atafayo, yena biche ya vyo mbuza. Atafuta ngoreso mwana ganti. Acha ino ujulizi nchi ateto ndamubiko. Anti chengugamba. Aba kakati nze katika nkubuli. Nze mwagere ne Musa nganga ngeze ku NTV. Okuba okugira karanga. Ba mwachikola muti oba mwanda ba muti. Omwana kunyonyela yali ampisi. Ina angamba mbaya. Anti kakati chengamba. Kwe kusaka ko kamera. Nganze. Nga kakati nze devuja. Inze kakati. Let me tell you kansoke chino chijewo. Kakalamu kakati tuli mu limelight. Wegendereza woria nze ntambula nebyange kyobale kipate kubyeva magi echupe no stemva ako yino na yayuga tuni kati ye temva ako nze okulya mu Serena mbya kukuba artist ate bajisena ndaba ngwa mugwi nachiga kujeno omutwali ye nagenda naja mu Serena wanone ngatali aninga okay. Abasajja balaba kuwangana. Nga nsuubira ati ayinza oliawo. Nze osobola okunsanga nga nkyamyawo oba wa awe kamocha. Ne ngamba mpa ku kiri ekifi ekirungi ne wano ne wano ne ndya emmere ne ntambula. Dani ku Serena bagenda. Oli prepared era kamera ku Serena nze ndya buffe wali nga buli omu agisenako nga njirabo. Otegedde kye ngamba. Kakati now. Ensobi tuzikola tuli bantu. Bwoba wakola ensobi omwana n'akulyawo oba gwe n'omulyawo. Basudde yagala n'ayogera ekintu nti mukene mulireyo simanyi nananana bwe nzira mu bannange nendya ku nyama ensiike kakati gw'oba walira mukene mu bantu. Wanifunye ngeri gy'okikwatamu. Otegere ekintu ekyo. Sigamba nti tumuli wala. Ati kye nkugamba naye bino ebintu ebikozesa amaanyi. Nze nkozesa amaanyi nga nange ndeeta ekibuli. Juzi nasanze esika embuga. Ne mugamba ogamba ki mugagga. Natunula bwatanga naye mwana gwe. Ne mugamba mugagga ebyo tubireke. Ebyo byali byebyo naye nawe wakola ensobi. Olumba omwana w'omusente wano nga ndaba. Sisobola. Ne sisobola kigumiikiza. Kakati gwagira ne muganze mpagira President Museveni naye siri kidoli siri kidomola. Yes! And these people, President Museveni yali myaka gy'akawungeezi, wuyo ne IC, International Criminal Court ye gyemugobereranga nange ne nampola. Otegedde? Nanga nze ntambule, bayira we naweze myaka 3 mu 3. Nga 5 gw'okutaano naweze myaka 3 mu 3. Kakati 3 mu 3, ngende olosero ku musajja agenda myaka 9. Nze? Tandabatuukayo. Aliye mweme. Nenda twakigumiikiriza tusolokere ekyanga gy'akaaga. Gwe tewala ne kulangirira. Nobula nereeta ekitabo mu maaso. Nalolekere wo ku space y'okussa. Nenga muzeyi. Bada sitera kutumira ne ku muganda wange Martin. Ila nage. Martini, aliyamu Amerika. Mwana,
Singa government ya Uganda singa tuwa inesa nga tutu inaga nogabi. Mm. Singa tuwa mkwata nitumileta mu Uganda tuwa kora bonge yafe. Yes. Nego naga tunabu tunuzi kwa naga bibaga ganye mu Amerika. Kwa naga bigari yao katika tambra nepoti nenapi. Gari yao kwa naga yekasa. What was the nala vya naga tama? Why would I go to America? I don't need America. Poo, Olimba, Ojeta, America. Because the madam, why do you comment on it? At America, whoever go be, America, banda nejagara America. America, we kugoba, nentweyo, e goba na aba na bo, nebo inako Uganda, nebi iti nebami kwata, nebo kora ne business. Mutu bie nyone tuwagumikiriza. We are not going... America, big up. America, thank you. Oh, European Union, thank you. Bade, yes. Bade sinawa kwa disclaimer, by the way. O wande mbae najuku watenu utawa. Hey, kuba kuba. I anjagala, anchima. E number yangeri 0, musambu zire mu. Anamu muenda, ana, asatu muenda. 0701494039. Eline kwa WhatsApp. Call it at your own risk. Tubakoyi, let me tell you. Temujia kubanga mubba. Let me tell you. What way have you been start chan? Nenyeza President Museveni. Why? Tosobra kunga mbanti no yagala government. Bobu wa ininga atuale. E chintuwe che chan numa. Nga alimu kutuwa na chiwandiku. Ku human rights wano. UN. Human rights court ya UN. Misa, nabu ni umuwa alaba, tuliku TV. Habana watadeko zonline. Omusajja nala gira, neba kubaba na mauli emiku. Mano mauleleza babocha ya kasete. Anana mauli wa mauli. Anti basiru, wajia baku banyo. Anti katichiriwezi. Anti mkukani, nambu ati basale, inavira milioni tanu, wawa bilibili. Anti wevusiru, elanza kakati katika kubuli, kansoke marechi. Oye, ya gira kubaba na mauli le, ayagara Museveni, mtu kakaya mkatu. Oya yagira kukuba ba na mauri ya yagira Museveni. Nge misana. Andi kakati muna mauri. Singabu alichino. Ngaba mtebala ogamba kari kamba kupire. Nge misana. Kubanga ICC. Tegena kubuna ana msajyoyo. Egena kubite kaku President Museveni. Katinga ansirika. Chobola ba President Museveni. Ok. Tuakirize chisanja. Chicho, ubo nuchifuka kuruna kwa mwaka, kwa whatever, chonechona chichiri. Buwata. Mwana kenda kula hida, mafu nye kadi, mwanyisi maa. Ha, ezo dole zigeende, zibate zikorachi. So what? Ezo dole zibate zikorachi. Mwana kenda kula hida. Ah, zileke dole zigeende. So what? Oli ali miaka akaga, o mulala guonde, tila ali mukufuwa na msaji agama, tino, bagena kwa sanyusa na vana. Baleke bagena pressure zaabwe zikumulilekei. Go pressure jimanyi inga wazalo mwana nga waluwa mwesa. Amwesi wako nchino mzena mkuzalamu. Nga ine sunga mkaga. Aluwa ya zalamu. Ya zalamu. Ya linechi. Ensunga mkaga. Katika lekagene kuchi kumukoro kwa President Museveni. President Museveni ayoge. Hadia wabanyinyore. When I was in Ruwero. You know I was in Ruwero. You then in Ruwero. Is the story zaba wakade. Ezo mkulembeze wekua. Hei, kakati na awo wote, kwa wakai wa uri ya nyoru zungu. Yisima uri zungu ya uleka Sweden. Ya po nyekani masaji. Andi nyevyo, kakati kwa kakuburi. Nenze neunya. Kati nze, let me tell you. Nze mwampite koronga, nziri ya kadi, nga niteka kumitimbaga nungambuka wa guru. Stupid. VIP. Andi walimbi ya basiru. Parking, burje wazituwa. Agendo ulawe. Do you know, chewaita VIP wali? Mbu, kalika gundi ya karegi ya kari wakulu wakulu. Ah, anti bali imbie. Wow. Nchia mkugambie. Yisi matame la mkoku mkoro kwa president inga alaina. Fabaji wa deke miaka jono, nesi nomo. Nechi lala, choi, echikuru siku berako. Echikuru chicha agendo tu gamba. Atu useyo. Ama kaga wa deka fumbi za habana. Nemo wajia yo mulate chiba chitia, tuwa tumanyue chokola. Nemo wakua kwa mnundi okusoso pumbizo muware wamu. Mwe jaga, muso anotunde takariye wamu.
fewa fetisoro tegeka twategeka walwo muganda wange yafa ne yali alwadde ne asawo ne batugamba nti agenda kufa mu mwezi gumu yalwala ebyenda cancer because of it nakamba mukazi wange oyo namusubize mba yachogera bwogezi bwati ngali kubuli actually yeye wasita sister wa mukungu kubamu abesimba kwa president bwe yachogere awo yuni ngatuli hapo enkera twakola embaga nao yo ne family yao mabobi bonaba edi yawe baje kati family okuletewa edi yawe bani I mean embaga olozeba ya kusonda ne muruna kworu because to be my day nze bwe nkwa no mwana ne mugamba njja kukuba embaga mbanja jikuba nojo myaka 5 why waffe ndabyeko ne tata wange yagamba na ye njja kukuba embaga nkimanyi ne you know at any time na ye wamba family mwe mwaka kiraba so kati nze faramu Tulepreza msa minagamba 1996 naandika kadongo awa babu mewa tutuwala tutudewa ane tupaforminga sisi nukwaya zaba na vana uvasibia mkasana ni wakati ya wage na kuwaga baba baba pende kado mia hadi preza msa minagaga aaa ni yani yoni yo hivi hivi mama nyidi abantu nifocha uko gena kumisoro kukuwa kwa abantu kakati uondaga kadi omusoro kubatate kumafuta guke bondaga kadi omusoro gwa gobata de ku data buke nati kati bondaga kadi ne no lugudo rwambuke koroje bagenda okulayira rwa binya okubali kufeya we okukira bote ogende koro bakolede we myaka 2 ne kitu olugudo teka na kilometers 2 nati bibali basubiza abantu tiba mwe mulondo omukulembeza agenda bikola bagala babirunga kati ka kubuli yani akye kugambye wakalaba wale kati nalaba kogundi amoti ya gamba bibali bagende bungeze adira sala shot na msibira mutoyi ngabali munyenye nalaba ka abantu abasesema because it's the first time Neka kati nze, aha, Mike ili tuwavu kawete Nairobi ne tuko mao. Chitegeza, nuhumu mutuwala mu Amerika. Techijia kupachi, elanze mbangu ende ulaya. Kastajia kuchisawa akaba. Kubanga abama inchi akabira. Nuhumu wakeshi, nuhumu wachiru ansonga. Ama inchi eri nyonyo, tuja antuwa tukena kuri nyonyo. Yes. Kakati, yisima, atito bambi omusasira. Yisima huyo, nakagamba President Museveni na msinge miaka mukaga. Gwe gusoso tulawo ne tubadde tutulawo emirundi kakati nze mbe excited president Museveni agenda go touch my team pagra president Museveni nchimanyi na ye kakati amazima genyini agenda kogera church pia lunapulwa lunapulwa byafayo ejo gwanga ya Uganda ogwasemba nali tudde mu kikundi nenda babazunga ba European Union ngabatambula bagenda yabajerega mu kulayira ne batambula ne bakenda bagenda kudaki Garinda abana gomugana wange kino ekisanja bana Uganda kibatu wadde nsaba President Museveni asale ku bantu abantu otherwise bwaba takikole because let me tell you nze njagala kukola ku President Museveni ngaliga sene ebibumbi bibamuteredewo nga bana Uganda tubajja bbi omanyi nti ogende Kenya nga balaba nti Uhuru ani Jomo Kenyatta nga Raila Odinga amwenyumirizamu lwaki Uganda buli president avaako twagala n'ebibi ebyonna byonna twagala kulaba na waise President Museveni has a chance waaba ayina bakaye wisdom okumugamba muzeeyi wano longoosaawo kakati waaba umeme myaka 2 yali tagimanyi olwo civil aviation asobola kuba tagiwulirangako ati kiugambye gwomanyi umeme engeri gyetubyemu amasanyalaze nga tayina na George Wabira umeme etubye siraba nga nsi tubyogera bulijjo waliwo musiro yajja nangamba wisdom tali wa NRM omanyi balina engeri gye bakyogera ngaera abataasoma NRM nga biringa buno obulo obunanuuka buli gwolaba NRM oba bakyogera batya nga bakinanuula Unagende Nigeria Unagende H Love ya Sirabu nawe pretense anti mbubulya gojola bavogere nare mbona buli ambubaga rochisusa musepe ni abalabe nagende Nigeria nga bali envezi nanuka ziringa minyira kakane bano badire NRM ne bakigira
Baganda people are not like that. Abaganda tebachamukira ku ebyo. Omuganda achamukira ku bintu bibiri. Ngafunye sente za business, ngawasiza n'omukazi w'okubiri. Neka kati balaba abo. Mubakebere nasaba katikiro nti abantu abamu aboogera ebintu by'ekisiru. Tuyambe katikiro obakebere. Osegera, osobola kusanga omwana wa mama Mbabazi ng'agenze ku social media n'ateeka nti bamuse kololo. Kinkugambye, that is me. Nasanga President Seven since senior two. Ye yang kwasa babu. Babu we know each other in senior two. Nentura kuhunsa bode. Bode tu araba student. Hele ne unyamata rose tu wakafuno vukule mbeze. Kuhunsa bode. Kakati sina maharago. Nze sora no genda. Katifwe abambe baku with the wisdom. You want to tell me you want to attend konze for what? I feel very comfortable nga andi wakanga mbala wako TV. Ogeno hati kakati kati. Waluwe vintu evita woleze kaka. Chicho ogeno kwa ogele chipia. Preza msebe ni wajawe kororo. Mina omugore omupia agena miyake zani. Ensele ne mulindi lide. Omiyake zani jagena tukule mbira. Chitegeza nti. Aluwa. Bible ye gamba. Toti dilanga muenge musu gute kamudiba kade. Kakati saga lorete. Bakade, what do you mean ya mugole? Osola kudi omuntu wa miyake nkaga mbo wasanye tukube nyenduru. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.